webale okulaba mawulire agataliko nfufu nze Innocent Gusuula. Waliwo omwami omu yeyina emmotoka ye ng'agitwala nnyo ebutabika ng'alina byakimayo n'avaayo. Lwali olwo n'ayagala okukyusa omupiira n'ajjako ennati zonna ennya ez'omupiira ogumu. Mugalangatana nnati ne zimugwako mu kinnya nga takyasobola kuziggyayo. N'atunulira baali bamwetoolodde bonna nga balalu, nabo ne bamutunuulira nga tebamunyega. Mu kwewuunaganya n'agamba, nkoze ntya tewali ayinza kunnyamba, banno bonna balalu. Omulalu omu kyova asembera gy'ali n'amugamba, twalibadde twakuyambye dda kubanga ekintu ky'oliko kyangu nnyo ne totwebuuzaako okuggyako okutuyisaamu amaaso n'okutuvuma. Omusajja ne kimugwako n'agamba, kati tukoze tutya? Omulalu omu n'agamba nti kyangu nnyo, ddira emipiira gino esatu oggyeko nnati emwemu ofune ennati ssatu oziteeke ku guno, emmotoka yonna esigale ng'erina nnati ssatu ovugeko katono ofulume, ojja kusinkana galagi ekuyambe. Kyali kyamagezi era kyamuyamba. N'abuuza omulalu nti naye okola ki wano ng'oli mulamu? Mulalu n'amugamba nti ndi mulamu ne ffenna tuli balalu naawe nga mwoli, naye obulalu tebubeerawo buli kaseera, oluusi bujja oluusi ne bugenda. Kati nga mu kaseera ako obadde mulalu nga ffe tuli balamu. N'olwekyo ensi bw'etyo bw'etambula. Amakulu gali tonyomanga muntu olw'embeera ze, olw'enfaanana ye. Mu kaseera akayinza okuvaamu ekirowoozo ekigenda okutaasiza ddala okujja mu buyinike mu mbeera mw'oli. Toli mwavu, mutwe gwe mwavu.